Simanya obo manyi. Obo gaga. Obuli mukubango manyi katonda. Walore mbera mbulamu. Nga wali wacho otamanyi. Kyofirwa. Simanya obo manyi de dala. Chechitegeza. Toli mulindirizi wa Yesu. Simanyi oba manyide ddala kyekitegeeza okutuula amasima g'ekigambo kya Katonda. Simanyi oba manyi obugagga bw'ositudde mu bulamu obwo okubanga osobola okutegeera ki Katonda kye yayogera mu Bayibuli. Tosobola kutegeerera ddala bantu nga bwe bawunze olw'ebikyamu. Abantu bwe muli nabo mu nsi abatula nti bategeera Katonda babaliisa muddo nga nte olw'ebyamagero. Abalala, baba sakata chibok, musumana kera kumacha, lie down. Naba kuba kumi kumi. Naba kaza abakade, migongo deji kutuka. Basema neba nyabo, abantu baba na abone de, mchigamba chiba ito kukiriza. Abantu, baba nywe seza mazi, omusumba gana ariemu. Abantu, baba fuyide dumu mukamwa. Basobola okufuna mikisa. Abantu baguze, emisiri gya muwogo, ejaba sumba, in the name of a blessing. Omusumba n'agenda n'asubula peni za bitaano n'azitunda emitwalo etaano mbu abaana bayite ebibuuzo. Abantu bagaggawazza abafere in the name of religion. Tomanyi ky'olina kubanga oli wano lwaleero. You don't know what it means to be a Seventh-day Adventist. Abantu basoma Bible nga bagibuuka mu bubuusi tolyanganga embizi. Embizi teryalinganga gwe akatuma nkyategeeza embizi teryanganga gwe ate gwe tolyanganga ng'embizi. Abantu babutabutana ne banyonyola tebabimanyi. Sala olye tosala sala wanagambe sala olye era osale ekiyingira mu muntu bantu bavunula ennyiriri nga n'obwongo bwetoddeko. Tomanyi kyekitegeeza to be a Seventh-day Adventist. Tomanyi kyekitegeeza kubanga gwali wano olwaleero otegeera amazima gano. Tomanyi kyekitegeeza okubeera mu kanisa yasigalawo. Sirowooza tomanyi kyekitegeeza okubanga oli wano. Abantu be muli nanyi in the name of religion basize amayumba gaabwe, basize emmotoka zaabwe, bawaddeyo buli kimu, basula basaba n'amalusu ne gabagwamu. Yakobo alina kyamanyi Esawu kyatamanyi. Toweranga Esawu. At least you know something. Saja afubutuka eri anywe njaye. Nga alina ebisente bye. N'azingiza omwana waffe wano. N'amuteekamu ekkumi, n'amuteekamu abiri. Namuteka mwasatu, namuteka mwana. Sabiti nyanga unzi. Ugeno Musa angaku yoku tano. Bali na love, bali na love. Love eri eri, tote gira. It seems you don't understand what you are losing. Bali ya watana wakute gira wogaga, bulimu makage balina. Toma nyumo wendo. Gulimu musajja gwafumbirwa. Abasajja bali kabakazi waka nga bali sewo ya dechi 10 atene bakomawo nga betaga mmere. Akwetaga mu mmere, akwetaga mu kuzala, akwetaga mu kulabira bechika chewabwe. Abasajja bakibooko bo mukazi namugalamiza namukubira wiki namba ku musango gwe yazza last year. Mukazi gwe tomanyi olina okubanga omusajja olina omusajja atayinza kusonga mu lugalo. Okuba nti olina omusajja astruggling amulye munywe. Okubanga olina omusajja alwana asasulewe musula. Okuba nti olina omusajja ayogera ebigambo eby'amagezi. Waliyo abakazi abalina abasajja nga tavaamu kigambo ky'amagezi bukyanga amufumbirwa.
And it seems you don't understand. Chira vikira dala. Ngato sobole ya dala kutegera. Bugaga chika tonda boya kuwa. Mukuba musa joyo. Stuf. Alina obunaf obwenja ulu. Neweba zika tonda wali. Mariya basajja bazala abana ne basuula olufuna olubuto gwenga akuta zala bibyo tebimukwatako. Baalamu abali wano abali mu relationship bwebaze Katonda. Oyina ku muvubuka kukwana ng'asoma ne ku lesson. Muvubuka kukwana ayina kasimuka. Omvubuka kukwana azeko ne wano mu camp meeting muwulire ekigambo kituufu kale akusumbuwa nnyo era kumazeeko emirembe naye oyina omukisa ayambala kugandula n'asolooza ebirabo. That is a blessing. Tomanyi ekitegeeza kukwanibwayo omusajja alimu ensigo y'obwakatonda. It seems you don't understand. Omusajja agenda kugamba tusabe bwebina atabuka agambye ndi mukyalo omanyi twegayirire Mukama. Bwebina ataama agambye ndi mukyalo omanyi tusanjiwagane. Bayibuli yetuyigiriza okuzibiikirizigananga. Tomanyi bugagga bulina mu boyfriend yoyo mwavu okuba agoma zima. Ekituufu kyo mwavu. Tomusobola mujjako kantu ne babanga bakutenda okubeera omukugu left and right south center tolina w'omuzza omuzeena akuzeeno bena akuzeeno yite beno zibana bawano tasobola kuzibirwa munda buli kubo lyoggala lyabo tologgala wanayita wano n'akakasiza ddala is a member of SIMAU Stinge Men Association of Uganda. Newe waze akubana omusajja member wa SIMAU. Nenga wakiri ajjo kusinza Katonda member wa SIMAU kitufu. Nenga wakiri ayogera ku Katonda ayina oluyimba lwamanyi olutendereza omutonzi. Abasajja abamu temanyi bugagga bwe mulina. Tomanyi bugagga bw'oyina mu mukyala wo. Kaakati n'abakyala kale naye ate abasajja tuli bubi. Twandibadde twebaza Katonda okutuwa abakazi abo. Teri mukazi asobola kugumiikiriza okuggyako oyo gw'oli naye. Oli muzibu nnyo. Abamu okunaba baakwerabira. Musajja abeera awo ssebo nga singa si mukazi Katonda gwe yamuwa teyandi naabi. Bamutwala mu kinabiro bwaddukayo nti ate gw'olagawa nti anti mbadde ng'agenda. Mukyalawo ng'ayina kulinda ku mulyango gwa kinabiro okakasa nti onaaba naye nga siwulira mazzi. Simanyi oba omanyi Kyofirwa mu mukazi oyo akuteeka ku mulyango akakase nti onaaba. Simanyi oba omanyi Kyofirwa mu mukazi oyo anoonya stocks ze wazisudde oba muzisuula mu kkubo n'okumaweeka ng'emu yavuddemu. Tomanyi kya bugagga ky'olina mu mukazi amanyi ekika ky'emmere ky'olya. Abamu ku mmwe olina alusha mpitirivu nnyo bwe ziri amatooke ziri agaminwe. Ate ag'eminwe nga baagafumbye ku musanvu sigana amajjulirewo. Omuyina ebizibu eby'enjawulo olina ebika by'emmere by'olya ebitategeerwa nsi yonna. Omuceere guyina kubanga mubisibisi olina kugulya nga mmeketu. Kati omuceere n'atuula wansi okufumba omuceere omubisibisi n'apima bitwini okujja n'okuba omubisi n'agujjirako awo wakati. And you are alive and you don't know what you are losing.
Ani agenda okutegeera alusazo gwe. Bana abaana bali wali musite wakati. Gwetandika mugamba nti ndya muceere gwa wakati kati. Ngakwagazaki. Ogwo wakati kati genda ogulire wuwo. Esau. Na atamanya Kyafirwa. Yakobo. Na amanya omuwendo. Oguli mwecho. Ekiyitibwa obusika. Wama olina ebizibu. Mukyala we yalina okubika. Ibako wawamuka. Buli dakiika ttaano. Oh, nakuona kudya. Ah. Webake, webake, webake. Bas, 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 bas. Omchara wazuka mirundi mwenda okubika. Tomanyi chabugaga Kyofirwa mumukazi asobola okubika. We are saying, let homes transform. Lwaki abasajja bayinza okumenya menya amakaga abwe gafula. Lwaki abakazi bayinza okugalinyirira. Katonda ayagala amakaga ali awamu. Buli muntu yenna ategeere omuwendo oguli mu kuba n'amaka. Utamala gasula mchalao. Ya setonda. Nze setonda. Ah, kati musumba. Nze ambiondi kwetonda. Oshitegerechu. Nze nakula setonda. So ah, kazo bagenda. Agende. Abakazi bangi. Atesi ya sose. Eba saja wadna basula abakazi. Neera tebafa. Lwacho yuzo kogere ebigambo. Ebi tategiri kika. Tugezako kulikonsairinga ni mukazi wo. Ne reconciliation toji sobola. Wanga domanyi muwendo guhulida. Mukufirwa. Nechi ufirwa duchiraba. Adomalirize.